chenda mu esatu okufuuka omulonzi wa Uganda. Kansala, tuli basanyufu buze n'ovaayo ng'oli kansala, kyokka ate ng'oli muwala waffe, tuli bakojja buffe nga Abanyarwanda. Webala omukwano ogwo okutwagala ekyenkaniddaawo. Tulina obulumi, tulina okwekanga kutya. Nonze Pulezidenti Museveni emyaka okuva 94 mbadde mulonzi. Naye ekyewuunyisa, pulezidenti gwe nonze ebbanga eryo lyonna n'abeera nga pulezidenti wa Uganda, n'akola ebirungi mu Uganda wano nga nze amulonda siri munnayuganda. Kyewuunyisa nnyo, kiswaza, kimulamu n'amaanyi. Nze amulonda nga kiri ki? Siri munnayuganda. Mu kulonda bannyaniza ne banempa n'ekkubo eddene. Nze munnamawulire w'abazirwanako owa Mityana District gye tuva. Wabula twamala okukola ebyo byonna, ne bagandimwe bali kututuusa. Kwanza abatuuse Bugga beerabira embooge, bazibu nnyo. Era yonna tumaze okubikola, ne batandika okulaba nga tituli bannayuganda, kubanga ndowa Ssebuhura kyakusaalirwa kiruma nnyo. Nze neewuunya, neewandiisa niitwa Kalemeera. Endagamuntu yange yagenda okudda nga nze Kalema, naye nga tewali kyekiŋŋamba, era nze Kalema. Ninsigala nga nze ani? Naye wa Ssebuhura, Ssebuhura wa Bikimango. Oranyumva neza? Abooluganda bassebo ne banyabo njagala okubategeeza. Lwaki twatandika ensonga? Muwala nga bamala mumuwa pasipooti, niŋŋendayo nendaba bye tukola nabo. Dayirekita wa kawunta waikirije sowa Uganda yonna amanyi mukola ki, nemunyumiza emboozi naga tekisoboka. Tebayinza kudda ku basajja ba muzeeyi nga mmwe ne babama ki pasipooti. N'abakubira essimu ne tugendayo, ne bantegeeza nti oli Munyarwanda, tetusobola kuwa ki, naye olw'okuwona yakuweereza, kale katukuwe. Olw'okuba nze nani nina dali efeti jinika, nalalakayi neŋŋamba kale mugiwe omuwala oyo, onambuuza ate gwe nga togyagala, nze mugira mundeka. Eyabakubidde essimu bamuddira nti ayagaddeko ya muwala we, eyange gikoze ki, n'akubira nimugati afanda oli mukwano gwange, pasipooti ya Kamooli sigenda kujetaaga, njagala pasipooti nga muwala wange mutabanyi wange waalijja nga akumanya batakumanyi bamuwe pasipooti. Eya Kamooli sigenda kujetaaga. Najigaana nanga sezi ng'oli Munyarwanda, nimugati n'okukirawo bulijjo mmanyi nti oli Munyarwanda naye kati onkanzeemu. Nimugamba n'okola ki, jajjange yagambanga ng'abagabo balapfa bagasiga embuga, sigenda kubeera mbu yasigala mu Banyarwanda, tekisoboka. Ngenda kubeera omusajja ng'abaakola ki, nga bali abaasookayo, tekisoboka. Abaganda bano balina oluyimba olulungi, tyabazire nnyo abaatusooka, baakola nnyo mu ntalo. Kiki kyemwagala okugamba? Mukize tufe tugwewo ne mutaka bali kati mwali basajja, okusinga okufa nga nnimbwa, sigenda kufa nga nnimbwa, tekisoboka. Mumpulira abooluganda, na bwe kityo twasituka. Omusajja oyo teyakoma awo. Bwe twatandika Uganda ne Banyarwanda etuleese wano, terina Saidi Kasagu oloota ng'oli Munyarwanda, kasoogamba nti nze ndi Munyarwanda. Oba olumanyi oba tolumanyi, kyokka n'oba munaggwanga ddala oga nti nsobola okubeera Omunyarwanda, tukwaniriza gw'omunaffe. Si weewaawo bassebo ne bannyabo, njagala obagambe ensonga eno banawiikwe, njagala okubeebaza okujja mu bungi weebuti, kubanga batugamba bakye beeza, bakye beeza. Kambabuulire mu byafaayo wano ng'ensi eno etandika, tebatuwaayo mawulire gonna kutugamba nti Noa yabajja noona eryato, bayogera atya, n'anunula ensi eno. Nuwa atya? Bwe
kwa Adam. Watu gamba Adam ya tadika yika. Mbolu wanya na jamu rubirizi. Mwana watu tuwa weda. Neto wano kwe ya ula. Ono simu wa saa. Mpasono. Nitu wala kono. Neyo yebuze. Bemwa ukana. Adam ya linani. Yana ino mchala agatia. Kawa. Tulagula. Tuwa venshi. Noluwa lero. Neyo luovu njwa finuga. Uyo. Uwase kamweso nyue. Kantuale. Bitwis. Yes. Mutegera bulungi. Kubanga twafuka baki. Twafuka banji. Bwetu ludde. Wane yasomesa abaana baisha inyanja. Musa ali atya. Tebatugamba tibali munana. Omugo nakuba kati tukola tutya. Kati atefa abajudde tete zino. Ngabuga tuli batono. Ne tutasomesa abaana b'Abanyarwanda eseno Uganda. Ne babukala, ne beyagala, ne batula ne bakakana. Basemu ni wanyabu. Musituke. Tuwane. Fabaru ndako. Tukimanyivuru unji. Ngo iyo iji. Kigeze chama shoka. Zila shoka. Iyo zita shote. Zila rumanga. Mtegede buru unji. Mutaza rumanza Abanyarwanda. Mutaza rumanza Abanyarwanda. Nijeje gushoka. Muza dushoke. Janze bikunze. Babyemere. Babyange. Bizashika. Turumvikana. Zizanwa shoti yanjye y'Imana. Zizanwa. Musasire olumutogera nimulabanga tugenda tuvako. Kale biruma biswaza. Birimu n'okujoga. Kandi akenze byabyo nabikore ariko agasuzugura. Agasuzugura kanuka. Yaba we. Bakagusuzugura nakunuka. Kakanuka. Barabeshya. Barabeshya. Muze kubabwira ngo bahereye abazi kurunguruka. Twabikita kumwege wezu ariko twara barungurutse turabazi turabareba kandi kandekera hindira kugana namwe muba ntarekeraho ariko amagambo ntashira ariko amaki ze Mungu ampadde nyo nyina abana bakubya biri mu musango nabazala ekiriba mu Uganda watu balwanira Uganda eno mbabuli ya mazima sagala bakweka ate bale kusomera bonna abana biri muki nagendo simbu olutalo luno nga neetegese bulungi n'abalwana bali muki kubanga omuganda atugaye nti omusomoza dde tegufambwa yes tegufa ki ndabibabwiza ukuri mu byumve mu byemere adashaka kunyemera babireka twariteguye birengeje urugero tuzakora ikibanza dukora icyakabe dukora icyagatatu paka ku muhero dushoje urugamba mu byumve kandi mukomere muri abo Uganda nengendo kusaba passport ne bajinyima mwana wange kubuliza mbabazi kajana namara okusoma ayagenda agenda Kairo. Negendo musabira passport. Ebategeza nti goli Munyarwanda. Totekeddwa. Bagamba muwala wange. Totekeddwa kufuna passport wano. Kitawo muki. Munyarwanda. Nenesitwa nengendayo. Nebantunuulira. Nebakati kalema. Akituufu. Omunyarwanda tafuna passport wano. Mwagala kutegeza ki gende jifunirwa na nemugati mwinzo pa mwira bitte obunyarwanda ne Rwanda byanjawulo nemugama nze omusayi gwange ndi munyarwanda we Uganda mumpulya bulungi ebyafa ebigamba jajjango kutuka yatuzali yabatuzali yatuloke tufuke wetu yajjalo ku mulwenda munana bwajjalo ku mulwenda munana ngaze mu estate y'omusajja gwe bayita Ibrahimu Basudde nabera mu estate eyo Basudde nafa ku mulwenda kumi na gumu nga tano owe kumi na gumu nazaala omwana gwe bayita Temiteo Ntiyafa Temiteo Ntiyafa nasikira Basudde
musajjange mutabanyi we n'atandika okutambula ne temuteewa nti yafa nga mpula mu faamu eyo oba estate eyo. Jajjange yali musajja muwanvu nnyo era ng'alina ekifuba ekyagagavu kiti. Ye yakyasinga okukuba yaadi ennene. Baabuuzanga ye ni yaani niya Sebuhura. Sebuhura wagezeyo aho ngaho nahinnyemu. Uranyibaneza nti baatuka ne bajjale mukayale bakati wayi otususizzaako naawe okuba nnene nnyo nga bw'amanyi abaganda be gye bali abangi akendeezaamu mu kugaziya ekifuba. Baamubuuza wagezeyo kasaba ganda agezeyo eyo teyanyigamu. Kasaba amugambanga nahinnyemu. Abaganda ne batategeera kyakoze ki yakendeeza mu kifuba eyali ebeere ki ebeere nnyimpi. N'abeera mu siteeti eyo oyo n'afa. Temuteewa bw'afa n'alekawo Yovaani Maganyi Kawalya naye n'atandika ne jjajjange. Mutaka eryo mu siteeti etya? Mu siteeti emu. Ibrahim Basudde yali alina ettaka eryo lya Kawolo ly'olabako ebikajjo. Ye yali alina ettaka ery'Emulago lyonna ly'olabako amasannyalaze n'okugenda wansi Kaleerwe. N'ewaffe yali alina mayiro mmeka? Biri. Temuteewa bw'amaze okufa n'alekawo Maganyi Yovaani Kawalya. N'alekawo sente za Charles Kajubi. Mumpulira bulungi? Abantu abo bonna baze tuli mu Uganda wa kale abatalina magezi ngwajja gutazugenja shimuge abasajja abo batusaasire si kuvuma ng'abantu n'ekituluma nekitusukkako nti kale basiru kiki kyoyagala okwerabira sebusiru wanjoka butanyinizo nga bulowooza nti zinaasigala endondogo zirulondwe yuumira ku ruhu ng'ate tebagisala eraba. Mumpulira abooluganda bino ebintu tubigendamu kubanga tuli bawano naye mazima abalina amatu bawulire abalina okutegeera bakole ki tuli bawano oba tutya kale kagwake ketonye tuli bawa tuli bawano tetusobola kuleka bitwalike eruweru naawe nimutaka wano netuba wano kale kizibu nefe tugamba Katonda yatukuba ab'emirembe ate netuwa n'okutwagala naffe tetwamanya nti tuliyagalwa bwe tutyo bwe tuli bakatunena eminwa nebatunena kabuno. Yes, emmese weeridde webasala weyatudde ng'erya nga temusalawo badda weerumye nga basalako weyatudde neyekulukunya akabina balya buki balimba nnyo balina okutegeera tulibaawa tulibaawano badde mbawa sitoole eya pasipooti